Nobody kwe kuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amanya nze Segawa Murishid. Ninawo amawulire Pallaso engeri yanukuddemu kama Ivan yali manager we. Ate Spice Diana amwabitegedde asobodde okuba ng'asasulira Bannayuganda bana. Tickets ezibakomyawo wano e Uganda. Then Jose Chameleon naye asobodde okuba nga endorsing concert ye Eddie Kenzo. Katika kati kama Ivan yagenda maso n'avaayo n'alaga nti nno agenze mu kkooti okusuwinga omuyimbi Pius Mayanja oba Pallaso. Bwatyo ng'agamba nti ono yamenye endagaano gye baakola. Era nga saawa zino yeddukanya nga ye oba ye managing nga ye. So ng'ate ono yali ateekeddwa okubeera manager we n'okutuusa olunaku olwaleero nti ono endagaano yamenyamu mmenya oba yagisazaamu oba yagimenya. Kati agamba nti bali bateesezza ono abeere ng'ateekamu akasente bayimbe n'oluvannyuma zirivaayo. Kubanga atandika omumanajinga mu 2022. Ate awo we twayingirira mu COVID-19 2021 era 2022 ndowooza osobodde okubanga abamu bafuna ku ssanyu ebivvulu ne baddamu okubanga babiggula. Kati ku sayidi eri endala agavaayo galaga nti Pallaso naye asobodde okubanga abaako kyayogera. Ngalaga nti bali bakkaanya nti ono alina okubanga amanejinga kossa n'okumuyamba mu byensimbi singa abeera azitowereddwa. Wabula bwe bayingira COVID-19 nga tewaliwo show yonna egenda kutrendinga oba egenda kukubwa oba egenda kukolebwa nti ono ne weyagendangayo mugamba munaye baako ky'ontaasa teyabangako kyamutaasa kubanga mu contract byalimu. Naye ono tiyamuyambanga nga mujuliza nti munnange tetukola. Ate agenda okulabanga omuziki guzeemu okukola olwo n'alyoka akomawo ng'alaga nti yandiyagadde okuddamu amu managing. Newankubadde era abalala bagamba nti mbutuufu omusajja ateekamu akasente akawera okubanga bakola ezo ennyimba kubanga manya mu 2022 ne 2021 egyo emyaka ebiri Pallaso yaliko artist of the year. Naye buli omu kati atekinze side naye engeri ensonga gye zikyalimba amateeka tezijja tetujja kubanga tuzoogerako nnyo katuleke tulabe ate ekinaavayo side ye. Kati Spice Diana yasasulidde Bannayuganda basatu tickets zenyonyi basobole okubanga bakomawo mu ggwanga erya Uganda. Era waneno yasasudde obukadde busatu mu emitwalo ana n'abuwaayo eri aba National Unity Platform. Jukira balina ekikwekweto kye baliko baagala okuba nga bataasa Bannayuganda ababonaabonera oba abaasibibwa mu ggwanga era UAE okusingira ddala awo mu kibuga Dubai. Era nga gavayo galaga nti so far baakomyawo abantu abasoba mu 40. Waliwo ekibinja ekyasooka okudda n'ekyakomyawo ekya 12 n'abalala. Kati wano baavuddeyo ne bagamba buli muntu alina ky'asobola okuba ng'awaayo awaayo. Ku bantu abaakawaayo omubaka wa Kyaddondo East Kunyingi Muwada yawaayo, owa Lubaga North Abubaker Kawalya yawaayo, Joyo Ssenyonyi naye n'awaayo, n'abalala nabo bagenda bawaayo mu mpola mpola okusobola okulaba nga bakomyawo aba mkuba cheyo wano mugwanga ya Uganda bali ebweru nga mutufu beta okuyambibwa. Kati omuyimbi Jose Chameleon ona inayo ekivvulu legend gwanga muje mwaka ogujja. Kati nga twolekera Eddie Kenzo Festival ono yageze maso ku Facebook page ye n'abaako obubaka bwateekayo okulagira ddala nti mu butuufu ali wamu ne Eddie Kenzo. Yagambye bwati, Eddie Kenzo, a story of hard work, endurance, persistence, solid respect, passion and success. I am proud to be a witness of your humble beginning. Yanimba, to date
artist that has and I representing Uganda beyond the borders. Keep shining, Eddie. Namara natekayo nakalango ke. Kati kino abantu kyageze maso n'okubanga kibalumye omutwe. Gravity omutujju we yalinga bambi a complaining. Yavayo n'agamba nti nno yasaba omuyimbi Jose Chameleon akalango oba drop. Oba mention najimuma. Era namugamba siriwo bino agenda kwekanga ngali mu gwange lya America. Era wano kwe kwava ebigambo okugamba nti nno bonga baba imbi abato tebakyetaaga bano ba top 3 okuli Jose Chameleon, Bobby Wine ne Bebe Cool. Oluvannyuma era yavaayo mwamula mu katambi bambi we yakulukusa amaziga ng'agamba nti mbutuufu mwamufuna bubi. Kati ono Kenzo mu kuteekateeka ekivvulu Chameleon yasobodde okubanga apostinga kati abantu abamu ne beebuuza kino kitegeeza ki nti mu bayimbi mubaamu be bawa attention ne be batawa attention kuba oli wabanga teyasobola kubanga amu wa mention oba amu endoosinga ale n'asobola okubanga ayendoosinga Eddie Kenzo kitegeeza ki nono bano webatunuulira Chameleon muyimbi era tujja mubala nti si muyimbi wa Uganda yekka wabula muyimbi wa East Africa muyimbi wa Africa kubera wotunula juzi abadde Congo ng'akuba kuba miziki okibulya bulungi ate ne mu Africa atabadde amawanga gawerako bw'otunulya Eddie Kenzo naye si muyimbi wa Uganda yokka wabula muyimbi wa East Africa ate era muyimbi wa Africa n'amawanga amalala okiwulira nti osobola omuwulira nti agenda ke Guinea n'agenda ka Ivory Coast n'agenda ke Nigeria n'ewalala ng'agenze kuyimba so ng'ate waneno mu gwanga erya Uganda sometimes bw'okompeere nga bano abayimbi ne Kenzo osobola okumukwata n'omuteekako n'ogamba nti mutuufu naye ayimbye era akikubye naye asobola okuyingira baneeno ne babeera the top 4. Kati Jose Chameleon yo bubaka bwatyo yabutaddeyo n'asirika kati buli muntu n'atandika okwebuuza kino kitegeeza ki nonno tekitegeeza nti omuntu buli kintu aba alina okubanga akyogerako omuntu alina kukola ekyo kyayagala era kyawulira nti kyafiiringa so sigwe okumukaka kyoyagala akukolere kati nsuubira nti kino terina omu yamukase yakikoze yeeyagalira yakikoze mu kwagala kwe ekinsanyusa nti Jose Chameleon naye agenda kubeera ku cricket oval kati wano we twagala okulabira omusajja mu basajja omuzira mu bazira gravity agamba yaweza abantu emitwalo esatu kati tulinze tulabe Jose Chameleon anafuna abantu ameka kuba kye namanyako nti era alina ekivvulu kye yakola Jose Chameleon n'aweereza ddala abantu emitwalo ena kati mu kiseera kino eno twagala tulabe guno omwaka ogubanga gravity agamba akikubye kati ate ogujja Chameleon anaasobola okipiipa andi omuntu ekimala omukubanga kimupiipa kale bwetyo positive asobodde okubanga avaayo kati noni kino kyongera okusanyusa abayimbi kuba kiraga obwasseruganda omanyi mu bayimbi mubaamu abaagala abantu okubanga tebakwatagana ne mubaamu n'abo abaagala obumu bubeerewo okiwuya bulungi nnyo kale kati kino golozo kitegeeza ki ku side y'abayimbi ndozeera kyongerya ddala okulaga obumu zisigawa mu leshiti.